program zula mazima nokuchina ifa zula mazima express ntoba kakali de ani bwoge bogai da gaida chova monde bawita tuina mtaso kola Derek. Okay, nga tuwakava musonga za waswa Emma awana baida ku songa za waswa Emma kwa na kunya na program ya wedding abantu bacha jano banji abantu banji nyo wabula chengendo soko gamba abantu tino mwabasi nikira za message nga munga abantu no simanyi walo abali na dalala bachara abali mu America ne bungereza nga munga simanyi mwa waswa Emma simanyi okutwalira abali me bintu simanyi mukatanga abuchina atabituse byo sagala bingira mukati. Yeah, omuntu atalo paluli sagala sawa zinoveyo atoga ambe simanyi bichi bichi waswa Emma yakola kino waswa Emma yatwala kino no ebyonze sijja biingiramu oba wamuwe ebintu oba walo program gye yakola ebina batabitusa that is none of my business ebyo simanyi yali diruyo wakati wo noli sagala biingiramu sagala college. So ne kirala abantu mwayit bananga abantu bayitiriddo obungi abantu abagaya abanja kampuni ya waswa Emma abantu bangi banaye simanyi nakumanya muganda ngo yonayo najali waswa simanyi tugenda kola others abantu bangi because we never been counting ajjo mu kitabo babadde 12 mu 5 kati abantu 12 mu 5 ne bobanga bakubanja just tugeze roughly akakadde kamukamu banaye bukaba kakabwo bukadde muka 12 mu 5 just roughly ejukira muri mu abantu abanje mukado butano banje mukabuna babanje obusatu babanje obiri so katitebereza mu muntu omwezo center agenda zija so abawagizi ba Emma simanyi nayate nate na abantu be yali be yatwala center zabo nabo betango obwenkanya company eri ya yani bajikani Kautala. Yeah. Na nyinyo Derek chenda zude yali ya Karo. Embosera. Karo Embosera. Oyo mwale yali akola ku ABS. Yeah. Na gena ne ku Simba. Yeah. Simba yali akola program ki? Yali yao ya kusawa mnana ya. Ya evening game. Sasa zino bangamba Karo yaduka. Walio abampada mawe bangamba ali weru. Bamba achali musibe. Simani. Because banga babawe bali bamukwati decide December ray. Police ya civil aviation boy agenda yo ne yola ne passport za bana zali ngabaga mbako kusabana because bali babayisiza Nairobi. Obonte gende. Yeah. So, ndoza ye muku company za single cause sa MH SOV. Nti bo tunulira ka receipts za single bunge z complaining. Za kausara. Amata gede andoze ewe sobi we yatandikira okudiringa ne company yo naye ate mungeri yonna siganye Emma waffe akuba abumba teriyo muntu ali perfect fena tuline ensobi naye ate abantu aba mubanje nabo betaga obwenkanya betaga sente zabo otherwise abantu abali Oman abantu abali Abu Dhabi bagala nnyo abali Qatar bagala nnyo nabali Kuwait nabali wano so right now nina n'abaami abalala nabo bazze mu nsonga almost zezimu bw'otunuulira olwaleero siinamu mukyala oba eno kampuni yali etwala abaami bukagusebo kati mulimu mukyala mu bantu bano abakyala kwe bali mukama wange naye tetusobodde kubaako nabo wano olw'ensonga tubadde tetukwataganye bulungi naye okay nga tuli wamu nabo okay nina wano receipt nga bw'olaba kuliko kitende Chitende Hassan yani yes. Yoli has Chitende Hassan yeye kulikera Chitende Hassan yoli era batugambi yeye kulikera Chitende Hassan yeye kulikuwa waswa Jordan yani oli ye waswa Jordan zeze era zeze no ngabola babazi stepolinze muli kulikuwa waswa Jordan kulikera waswa Jordan zino zizinga baba stepolinze kuliko Wanjike Joseph yono okay kuliko ne Kato Joram ye we muganda wa kuliko ne yani kanwaji rafiki yani ono mukama wange ye Katende Isaac Muchibi no ni kanwa jirashida abantu bano
bainanga we tuze tukola ku nsonga zoneza company era nabo baina company jebe mulugunya yako yali esangibwa Kabusu Lubaga Road e Kampala siwe chiri yes sir nessa is not a cha sangibwao ngawe bazima kula oluwe eri company yabira bali abana wali ku support abo benakwata mavuma vumbanga tebana bakuduka naye che chansa sano company bamala ne basasula sente mu budde basasula abana mu budde so so far bali abantu mukanga abatana bali wali naye banje abali eyo abatasobodde kujja obo ntegedde banje nyo so bagenda kubanga abatubule ensonga zaabo naye tulabye nga wetusobola obayamba nga bwe tubadde tujanga tuyamba abalala so ntandikira wano okay by the reference this is the reference eyawaibwa ekatwe police station not so Yeah. Kantandike no mwami ono sobo jeba leko kali sobo na jeba leko okay wagambi amanya manya kanwaji Rashid buzibu chi kati obuzibu sobo bulenti tuina company na gwe nina company bajita Qadar recruitment ngebadde esangibwa Kabusu awo ku Monalisa Avenue ya promising otutwala ngajagala gwe because bwali ogena tuwagenda na bali okay bwe yali promising gwe mwali ne bali ngali mwenda namna ngwe nali na ye okay kati ne bangamba bayine emirimo Abu Dhabi Bwe mukugenda wagendo ya galachi mukugenda nagenda ndabe emirimo ejiriwo kati emirimo ejaliwo okusinzira ku sente za isasuwa nga bagala miliyoni 8 miliyoni 5 miliyoni 4 ne 3 kakati ne bangamba kati ne bangamba waliwe milime ja sente tonto nga kumbera ina kuzino weli enda bako gwensobola nga kwa miliyoni meba 7 miliyoni 3 ne chitundu kati raze na su mulimu chi ogwa kati satina Cat attendant yani hizo kuloza no bibana aba nga bakola ku kapa cat attendant babera ba cat bakola ku kapa babera ba kola mu supermarket kati babera ba yamba ku supermarket ngawe feno batuita ba supermarket attendants bo bayita cat attendant nga bachi jungwa za nyo kati ne bangamba sentezo ina obozirina usasula wamu Wato zilina sente ezo sobolo sasula ko muchi bitundu tundu ngawo laba li sitse zizenda bulonti byo magenda sasula ko bitundu tundu wo malira yo ogendera obo sobolo sasula ngo chali eri akakati mozima la sente ezo ogenda ne wato zimaze yo sobolo kubango tambula no ogenda no sobolo kulaba ngo kili alinga ngo mazotani kokola bwe bagamba akakati nsasula nengenda ne sente nsasula ko yisiti kulike nsasula ke mtwalo nsangu ne munange gunina nene nsasula nsasula mtwalo nsangu kati nenzira yoko munundi omulala ne bangamba linda ko kusasula sente soko gende ku mediko nengenda ku mediko nenjikola mediko nga bakutwala wabe bakutwala bagogenda uwo just Johnson bayine dwaliro ne bansindika ke kola mediko nga lili usaidi ki ila lili ya ngu yambuka bote Lubaga ngu yambuka bote mengo mengo kulubili bali jita Montana kata ya ngaba kusini kakola mediko chi simani kubane neliza tisazi la bako kambuze ati sitegira ngogele ugezi no gamba banage gunde kampuni ya simbisi bako gamba genda yo na yo gira kampuni jovamu na bagamba ndi wakada kati nensa ne bankola ko mediko sigwa sasula be basasula be basasula ye ya ne bankola ko ne banjira ko msayi ne zirayo na yesaf na izati zavamu bagamba genda ya inga mediko wajisasulira meka mediko amediko sadi sasulira bagamba bugambi genda kuchi genda ku mediko kati wo avayo na vayo bagamba bugambi daye wakati wende ngamba bo wavayo ndo noda ku company. Ku company wena tuko ne bangamba genda waina yo ruva yo ne rota ko mawana. Ngamba ekyo bye chagwa.
kati wano sigala ngo sasula sente ndala kampuni yakugamba kati medical wende komya sente ndala lete sente ndala ugende aa sayungire sasa sada msasula sente ndala mmm izo sente zinasuka nempako mmm kati nenda banga batanishe okola kibanga mba wiki eno tugenda kuita okoleshi mmm osaininge contract naye Saddam College tebadde mu computer kusaininga contract naye oluvanyuma waita wakabanga ne bampita ne college ne saininga contract but contract we yagwa ne bangamba within 1 week ogenda kola last stitch ogenda kujja demo kole medical naye tebadde mu kunkubiranga babira batusubiza tusituina betusubira ne baita wabantu batono bantu 10 naye we bana oba bakuzula ngo oli mulwadde aida bali wade batugambira awo naye andinga ku sento bukade bali bakusabye meka bukade busubstitute naye wasasula ko mitwalo osavu joka na sasula ko nzizo lwaki rensonga andinga ba wasasula ko ngoloza lwaki lwaki bakujja ko za soka zoka ne batakujja ko ndala anti kati namane nemba gamba baba atusubiza ne batugamba bo batosobode sasula wana osobola kokola ki kumayira yo sente edi ife tujja bojja kugenda sente zisasulire ne nkole yo agreement iyo kumalira eri ne mwe kati tudde mu buntu golo because kino kintu kati mpora nyo kampone zichikozesa nabana abali wanga bavoza ko imbaga mu bali baba woze banja contract yaliko mu bakoze banja contract byenda byenda bi signing actually ngiri nakugundi kusimu naye yaliko tino bakoze banja bantera ko nili balance nili era na wan bina cheza ninga mara wachi bantera ko balance nili ati nange chembuza ati sizimu chokawe sile nga wachi bantera ko balance nili aw because what balance nili because bochibanga katsa tena ati jali wangamba umulimo kwa sante meka umulimo kwa wa million substitute kati nosa sola ko nsavu lacho kubala wano bateka ku balance nilo kati newu za lwachi bateka ku balance ngatewa kubanja ngatewa shitegeza tewa bote bambanja aye ne shira la sitting asira bakoba ya the stamp era gantu company is na hizo butabira ko stamp because we better headed paper instead of singa headed paper chibadda bo wako kuteka ko stamp bonta gede because headed paper na wait it's an official document of the company kasebe na ngai headed bonta gede so it's a stamp of itself okay era singo bera nedi ne bakugama no ya kifere guba kiba kiri eri bo kunonyereza bonta gera era yeso no lwachi ziri ina serial numbers zino era serial numbers zino je ziri muchi mukarisiti boko kawe bakwa watu bano ebantu abo tebachogoberera nnyo abantu bagoberera serial numbers nezibera ku receipt naye za mugaso nnyo okuzigoberera zino serial numbers okay nchino so kakati kiche kya dilira mugana kati chadda ko ebantu bwebangamba nti ndeko bagina kudamba twite ninda banga tibatwita nezia yawo lumune mbabuza ne bangamba waliwe byatukawo omuntu okugenda eri million account ino kubira ku million meka 5 naye kati nga omumanyi ebikiriwo muli bangi tulina kukola kifalako batono nange ne mumire embeera eyo waliwo kampuni yazizanyisa sente nga zikwata tugeze account yoli ne batekako 5 oli wagenda ne bazijjako ne baziteka ku account y'omulala lwaki tebakola ekyo simanyi ensonga lwaki tebakola ekyo kati wala banga tubatadde ku pressure ndowooza bana ekye kigenda mu maaso basira bayo kivaayo kati oluvannyuma bakabanga kayiseewo katono kubanga nze nsula kumpi ku star na moya rose neŋŋamba kati naye lwaki siitawuni nabaki ekiriwo kati ŋŋenda okutuukawo ku kampani ndaba nzigale neŋŋamba kire kati bakoze Nyeziramu ne mpitawo nako lalenke. Eranga wagale. Eranga wagale. Tima ne gutane ko kunkuba ne ngamba bante batu mazeyo. Kati ne ngamba ku kangine ku mande. Awo at least official double muntu ayi nokubanga akoze. Is it true batu mazeyo bawe bali? Kubane bana kubanze nyinane banange banja na era bamanyi. Je dadi obamu lukwe sente bakoze. Olo baba. Watwala yo balala. Na muganda wange Shafiki.
bamu bako yemeka naye aliku aliyom alinga azira process yem naye bamu yasasula yemeka yee naye yasasula angeza angeza nsambu nera naye inaniru kiraba kati ne malane ne kolachi kolore kumande nengenda ngatebaliwo ningamba chichi no kan kubide ko banaye bagambe banaye mukube ku masimu tulabi simu teziriko ngendo tuka ku office nganda buli chimu chiri wacho bangamba abantu basenguse ngendo kubira ko kubatono bemanyi wache bakole kya manyi kutuki ipinga ati tuye manyi banabo namba tegedero vanyuma event eno tuka ho nenga sina no mu bimba de manyi ko company chine chagezo bukodyo buno babu training era because of the buli company abantu bagamba chekole kya manyi kukipinga ba clients nga tebe manyi so that tebe muza nabo baga muri bakwesika na one king sure no ona ingiro na amazo kuvawo Chesizibu chokache batu kola anti tutwe mani bano mbatege dorovanyuma ive kwesa ngana off, ku office ne mwe guwako no gama ee uli wakada anti ye nangi di wakada mna nenga tetwe mani bubuzi wakabwe kusanzi kati unasanga tebali uo nefuna kwa mnango mna ngamba ngeze ku office na ye nina guwensanzi uo mulala na ye alikunsonga zezi mungezafi na ye tetuma inchi chidako na yasikali atugambi abantu bano baba kutte tebayino ba license wesh tyo ngate tetulina mazima nafe tebati bayina license bali ku police weti kati munange nagena ku police ne bagenda yo ku police Hassan ye yo mukuru oli Hassan wa muno munange bamtashafik chingun tali otasode kubera nafe kati ni bafuna mazima anti abantu abo baba tutekowa police kwe kutanika process ye tusobola kulaba nga tugobera kokubanga abantu sente nyinje bali bayina yo milioni 8 milioni musambu milioni 10 walio 10 eh abali bagi Canada ye Canada yes mwebali nga baba gamba wagenda Canada kuka video NTV ke ya furumia kwali ko mchala nga yogera milioni 10 walone gayo mwana samtegera buni nenga yogera na milioni zali mwenda ne chitundu So kati mera ye. Pakana nga mwina sente baratu. Etwina sente. Ndiyo kumi na bibi ko zimanyi. Ndi mabanja. Ndi mabanja. Abantu wa yimi ku mabanja. Kula na masimu risi tujja kama simu. Kubachi ne chintu ka sio chi. Twerekereza akatwali na katona tisi tugende tuongere ko naye atina katono kenyine bakatwalira yo. Allah saje. Oli na namba mune milioni 12 nga taina mu kisacho nati omusaji ono watu owo mukazi ono watu bende okufuna 12 azijewa. Yes, nibabira aho kati nebakandikaga bakusaba zino leta 5 agachi no leta ka woko megrango limu milioni ngako ahabiri wotyo kati socheto kaso kanzira ko kumwami ngwe sema manya tegwa nze bampita wanji ke Joseph okay wanji ke buzibu chigwa ate ngwo kutebano wanji sebo wezo kubanga bwana nyini company ngabugo bale singa na nyini company nenda sebo bamta wanji ke Joseph okimani ondabi kila ngo musomesa What Siku sawa ni sikia somesa. Wali o somesa wa? Nali somesa ko Nairo College. Uwa. Gayaza. E Gayaza. Yes, kati chiche chukudia mbubu somesa wa toge ndo kuwe chiburumu. Nile mbile mbujangu jenji ya yamuse. Buzibu chikati. Nzo buzibu. Mbwenafuna mu. Nali nako jenda kakoko. Nga iranta andiseko prosesi. Nali ngova kubye Canada. Nali ndaba nga kari vya alivitambula bulungi. Na ye nga manyi nti process ye Canada manyi okulwawo kubanze nali ntambudde muko nogenda gamu nogenda wa nogenda mawanga agenja agenja ngo era okola ngo boli mulambuzi
Mbulambuzi yoro singa nkola. Nga teacher. Ya. Watambula nga kunga teacher. Ya. Okay. Kakati bwenali nga ngoba kugundi ku Canada ne sinkana mukwano gwange bamuyita Bahati. Bahati kale naye ali kurutinga okusinga ennyo kale mu UAE. Middle East. So ye yandifali nga kugundi ku company eyo nangamba ti Jose omanyi Canada yinzo kola ki? Okulwisa okulwawo. Ati nga nanga nkimanyi. Balwawo ku visa za. Omanyi bobera mu Canada. Ekindo kirisawo Canada eyo. Tubobera bobera ne visa ya Canada. Oyitoweta gamiza kuingira mu America. Kitufu. Obo ntegera. Kitufu. Ochocho kimanyi. So kati chovola ba visa za Canada ziba so what? Zirwawo zibu. Kati nandi falinga ku company eyo. Ya tulifali nga abantu abawerako era nemba kunganya bonna nemba twalayo ne tugenda tulaba omusajja bamuyita Kalugire Michael yenanyini company eno yenanyini by the way batu gamba ya HR ate ye manager linyangali wulike kamulu sirikali Kalugire Kalugire Michael so twamusisinkana Kalugire natunyonyola bulungi abamu ne balondawo kale nseze njawulo okusinga ennyo nze nga gwolondawo gwowerowooza n'ogamba zigana mu America yali atwala ensi bbiri by then zaali ensi bbiri zatwalamu waliwo South Korea ne wabeerawo ne Poland Poland nze nali sijagala ate by the way nali njigobyeko nefuna ne visa yayo sorry natuka ku gundi natuka ku appointment nga sijagala kati bwe bandeetera bwe nalaba gwali gwangaayo Poland ha bwe nalaba nga waliwo omukisa gwa South Korea najagala nnyo kubanze South Korea njagala ne ngamba okay nsi najagala mu nsi ze njagala njagala kwe kukola ki kati olongo olowooza kisaawezo gw'olonda ensi naye ng'olowooza kiki ky'ogenda okukolera mu nsi eyo oba obanga gw'oyagala kasatuuka mu nsi kasatuuka ku stress kwoya ya ku South Korea mba maze waliwo emirimu gyali emirimu ebiri waliwo factory waka factory nga ogenda kukola factory ninga balina factory ezenjawulo then ne wabeerawo ne ba supervisors so saalondola nnyo bya ba supervisor nalondawo factory waka ne ngamba kantandikira awo wadde nyinza okubako bye nsobola ne kansoke ntandikira awo ndabe ki kye nasobola ate mu maaso kati bwe nalondawo ekyo ningena netereza ne mbako sente ze muwako sagalo mbano bakunosa sura meka ne musoka ne musasura ke milioni 2 ngwano zezo zenda bazina factory waka no muwako bilioni yali akusalide meka nya ngambe kandi ndabako wala balance milioni 2 ndala yangamba emilioni emilioni 10 kati wacho wana watabu balance batekao milioni 2 kati yangamba soke mpekezo batandike process bwe nabanga nfunye visa angenda kumwongera sente ndala chembuza esebo yagamba soka kwa milioni 2 batandike process yangamba mpeko milioni ya nyakitundu nsoke nkole ki zeni bwe zina akola ki visa bwe nabanga njifunye simanyi lwaki awo yawandikawo milioni bobaya yanjagala nnyo green omanyize ndi muntu ayogera obulungi omuntu akwata obulungi kandi lwaki tobuuza ntowaye ongande milioni nnya kitundu lwaki balance oteredeko milioni omanyize kankukule zo sobi ziba zitu opening amaso lwakuba ffe saa ezo tubate kukola ki because omuntu akubba akakuka kiri ng'omuntu akuwadde akapapula ka fake omuddize change ayi tebalanda kubala bulungi oba change gw'omuwadde awera kati nze nasuubira muko olwokuba nti natwalayo bannange naga naye omuntu bwandeetera omuntu omuwayo kagofa kati nagenda ne bannange nga bawera nagenda ne bannange ne tumumiitinga kati n'ogamba ndoza bakwadeka offer yangamba yakyogera muko sakifaako by the way sakitwala nnyo nga kikulu kati omaze okuwaayo ebbiri bwe nawaayo ebbiri naŋŋamba wasigaddeyo sente ezo era nagenda ne nzimuwa era receipt endala receipt size nayo najja ne nzimuwa emiliyoni ennya neziwera nnya ne nzimuwa kati bwe nazimuwa
ne manyanti asigadde manja ayo ziringa majo kufuna ki visa yampita nanga mate agenda kola ki ne signinga gonde waka permiti ne visa chinkoze bubi nyo olupapulo lombadde ntende nyo kutambula na wewe stambude na ruo ne signinga gonde waka permiti ne signinga ne visa nangamba agenda kunkubira ngende kuki ku medical esemba yo era kyendabadde nindiridde naye mu biseera ebyo nga ninda ankubira nze nakuba ku simu yomu kubebadde nkolagana nabo alani naye wa mu company eyo era anani yankubirako oko okumuweereza sente ku simu nga zaaki ayagala kutwala yali ayagala kutwala gundi yange kuki mbisikumanya kwembase yali ayagala kutwala visa application zange no muweereza mmeka namuweereza emitwala abiri alani transport nga zito wa okujitwala yanga mbata muweereza emitwalo abiri nenzi musindikira musimu amanya gayo yali mayanja simu iyo nchajirina so nenzi musindikira nangamba katungwa mukubide na kugambata oyagala kwata ku simu ngana mfumo kwata twanze so okunda mukuba ku simu okumanya kiche kifude yo iki kale ngagunta kya sobola kola ki ngateliko By the way, naleta neba nange. Kati muzibu kati awo notandika okumanyano bakubi. Ne ntandika okuga. Erenkeera. Nenzira nakuba nnyonyonyo ku simu eyo emirundi egiwera. Kuba bayina amasimu agenja olonga naye gonna gonna ge nkubako. Tegakola ki? Tegaliko. Kwe kugamba ti hapa ngende yo. Sitatanja kugenda ku bantu ng'omuntu tampise. Ne kwolo nesula mu ki? Nenga mati kangende nkole ki? Ndabe kiki ekiriwo. Okutuuka ku office nga waggale. Nasanga ne bannange kwe kukwatagana nze ne nkola ki ne ngamba kangende ku shule ne nabuza sikali ne muwaya akasente yali aganye okumbulira wo bali bano bwe bakutte kuba bangamba ati baba kwata ba neighbor na twala step okubuza ku ba neighbor kiki kyabaddewo ba neighbor ne bangamba abantu bano baba kutte babadde bakola ku bukyamu bawulira ko olugambo tisimanya polisi yavudde kugonde ku kisaawe kale bawulira nga ngambe ez'enjawulo kakati ate abamu nga bagamba kira nedda balaka beewambye nakyo kisoboka okwewamba okwegamba bagambe noko polisi yatucacagalaza lwansonga kwegamba kiva ku bubbi kidde ku layisensi kiwewuke webalijo kati nze nagenda nembuuza asikali yasooka kugaana okumbuulira ne nkola ki nze ne ngenda ku polisi Eyao. Iye rubaga. Iye bali na njeba etwale kitundu ekyo. Nensanga yo osi na ngamba ati nedda no. Wano tetuna bakubako na kesi yonna ya ekwata ku recruitment. Era tetuina betwakutte era tetumanyi ani abakutte. Nanga bagenda okole kigendo ofune engeri gy'oyogeramu n'ego n'asikali. N'asikali bwe najja ne muwa sente. Asikali nangamba baba tuttewa Kibuli polisi ya Kibuli yeyaze nebakwata nengende Kibuli abe Kibuli nebangamba tebaliwo baba tutegundi polisi jinja road nengenda ku polisi jinja road neba checkinga nga tebaberanga nawo nebangamba daye Kibuli nenzira ye Kibuli nebangamba tulira ko gundi eyo story eyo ne tumanyi bulungi oba bali so nebageza ko kugeza kwagala okunonyereza nenga tebayina muntu guki aina information intufu so kwe kusinga nenzira ye nkera kwe kusinga na muganda wange Asani Asani tukwatagana twatandikira awo ne tubera nga tulondola tugenda okukola ki kolo lwenyini ne tukuba enkera tugenda okukuba esimu tukubira asikali asikali natugamba mumpe sente mbabulire kiki ekiriwo kakati ne tumugamba nene tugenda zikuwanga tuzize katuzije tuzikwewere tugende okutuukawo ng'ewantu waggule kati bwe tutuukawo ng'ewantu waggule ne tugamba okay balabika bakoze ki batandise bafu just byabadde biri naye nga baguddewo kakati ne tubatuukirira bwe twabatuukirira mwali mwani by that time wali waggule mwali mwani olwo bataddewo abakozi abapya bali tebaliwo ne batugamba fe tuli bapya gundi abadde akola ki alani abadde
ajaka abana sente mu bukyamu bikibiki bwe batende batunyonyola bi stories kwe kukola ki kwe kugamba mutwe gundi tumutogere na ye kalugire kalugire ne batugamba ati tagenda kuogera ko ki direct ku simu wabula mugenda kuogera na ye ku WhatsApp katumanya anti anu kujogera na ye kawatugire inga ndi kuogera ku WhatsApp kalugire twayogera na ye ku WhatsApp call over text no. Ku WhatsApp a voice twayogera na ye ku call WhatsApp call yes WhatsApp call ni kuogera na ye kalugire video na, aha katibu amanya ndio kuogera na ye suru kugana mtu manga si ndio wazi nali mastering ashinga ye toyo kakati ne tumubuzo oliruda wanatuka babana ye namenye ka maguru kale twali twaulira kwa sababu hiyo kwa nyanya ze wale kubanga no tebaze recording abichi biche because WhatsApp ko tosoma na jili kodi kati munange nakola ki natugamba ati ndi mulwadde namenye kinafuna accident nemenye kana kati ala ni yachankala nyamu koko ndiye hiyo company ne kati nze ntandi sho kokola ne mfure ya pakade kamu ne akamu mwemi twalo 10 tugende tukole medical waka permit zino bezina alwawo bagenda kuzisa zaamu era twasanganga abana bali kukunganya center kakade kamu mwemi twalo 10 kakade kamu mwemi twalo buli omu yes kusawe iwe twatu kila bali bakakunganya wondo zo bukade nga 10 na mukaga yes kati ya muvude mukunonya omubbi ate kati munonya kumwongera era baamwongera basi era baamwongera okitegeera aho kati muzinonye kwega muvude mukunonya era kyamba zimanange nali manyiti mu butufu omusajja kubanga bali bampako program ogundi nake iyo bali bampako story yoti yafuna accident kwega mangola buli kibogera kiri mu line bali dawe okutandikira dala ku bantu bano babadenga bali upright ebigambo byabenga biri direct bogera mazima nekola ze bakolanga ba olabanga kyebakola kiri perfect so batu kamukasera hapo na batu efulira kati gwa kubamba loku sabaka kamuchi tusimanyi kamumeka nali ngenda gena zilete wagalira kuchi wabula ne tusoka tukwatagana ne gundi ne tugaba akatugende mu dwaliro twamubuza twagala kukulaba oli mu dwaliro kina tulimba limba nti ndi mu IHK nagamba muganda wange IHK yawe yawe ya, na muongo ya na muongo yes nagamba muganda wange Hassan muganda tugende ne tukwatagane Hassani ne tugenda ne tugenda nakonyo nao bukado muna just no okulemera ku musajja muno sikulemera ko ebirundi kisinga nze njagala nyo kutambula na mazima kada muna na musajja olemera ko muyo ko wadonya polisi ne ngendo tambula polisi zo na zonda si bukate to wanika na leta ne bana so nze zange zili ndo kutanuma Neza abanange za numa nyo era naba munna basasudde. No rwane no lida mwengendo kusasula sina chakola. Sokoleke. Yes. Ngo osasu bali bakuba babanja na chitaka na nyo kumenya mutima kwa muntu. We mbanga nakola gana. Wakasasula kwa nayo cheko ina sente. Siri na sente. Atulacho gendo kuno nya sente kuno nyingo ina sente. Siri na sente na ye. Obana obali agent wa abali naye gabano abelimbi kampeni ngisi. Nenda sewo. Kati gwoja wazi sasula. Because now obanja gwo mutima ogwo kwa munange kankwate nkuwe no emirundi disinga oboli agent sibu nga bano just obatambulira mu nawo okulagembera by the way agent kigambo kinene agent kitegeza to connect somebody to somebody era you connected yes I connected you become their agent no you become their agent because you connected the other people to go to tell them agent taba client kati nze ndi client ate where and you at the same time an agent bwe bana bwe kuba mukisa bwe kuba mukisa kubanga ne katoda ya leta waswa ukitegeya bwe ufune ekintu ekirungi nona banga dalada kiri mu makubo matufu tolema kuchagaliza ko muntu mwala kati chechege gwe chakugana okutwa lobo kadde buli wa okutwa akamwe kitundu akamwe ku mibali bagambi nali teri chamana kaka kwa muta ndogeze mwaye chike twageza ko kunonyereza ngomusajja tabeeranga nayo era musawe yo twali tugeza ko kunonyereza tumukubire simu twagikuba direct twaga katugikuba direct twakwa sa muntu mulala tugenda okudda kugundi ku WhatsApp ngabuseko yes ngabuseko
So, what would a group of Yarim? Yeah, what's up? The group of Yonayoga Jibuseko. Jamarima take out? Yes, Nayoga Jibuseko. To get Doku in another than Gabaka Babane, ne what's up is a while group is a Zanjaw. Zanjaw's Gozeti, I didn't have the farm. Yes, Natumanyo Massaja Tupi. Nga ababye kakati ngagamanga yakatubo ogwasa kwaso se atubye sa 2 second round okitegeera msajja nerve za police omusajja abakwa second round mu byokusaba yakuba omubira na kubuga agenda na waba ageza bana akuda na kusembera no manya kiki bulungi omusajja yakusembera nga yogera bulungi na fe no gokubira bulu yes nanga Joseph Nkumanyi. Sisi wala kuva mu. Joseph Nkumanyi. Kumba no nyaka kyesa weza alikumboda no nyezi musaza. Nkitegeera. Era tugenda okubira oyo omusajja natukwata natugamba ati no eno baji yambisa bwe yambisa kuki? Kumo WhatsApp. Ku WhatsApp. By the way. Kati wale makisipo mwana lakini nkwata. Enyambe yo asa ni inzo kubanga ya yama yanja kutuwa weleza senti kubanga itende ya atana mwisa katuza mkazi ya ye vili ya kwe enyambe ya kwe mburu mga uli uli mirewe mburu na hini kwebamu kubilanga gagamba nze oyomaye kona kona na yedda ati ya kwa ya mkwaza saate ya musisinka na woku kwa sa whatsapp hiye ati ya ujo mkwaza ngo kuata ya musisinka na uwe mutandikira we ya musisinka na itegeza webali Ane maiko yenyini, ya tukambe ni namba temujikuwa ko. Ya mtu ya nyambye muna limu duwa yomba sina namba ya kwesa, ni mugamba nyambye. Nyinga kustreta azize, obo ntegira. Bwa singa kusawa zino tukera, msale nagamba manini nabada wana muduwa lino na yenga sina nyamba simu. Obo ntegira, tukustreta azize ambayiko, ya lita sukula kubela ngataina na mtu wa mjanja baka wabiliba bilibasa. Obo ntegira, kusawa zino ongambo, ataba matogena nama simu, amuwa vili asako wana. Umosika gona gona gabo ngo bayina simu nganya obontegeera ngo ngabo yali tayina by that time simu atayina na muntu amwa wadde we waka wadde amujanja ba hadi fe yatugamba we bwa accident ama simu yali ya we bwa accident bali wa mtwala Nairobi ngali bubinyo ekwaga kan mbagena Nairobi kati yafu okulaba nga amasimu agawa Alan Alan yali akola ku company era kuna ne bakakomya we kati mwaki Alan yagajjako kati wano wamuma lokuwa yosiko kumanya nino msaji ya babi muda kukampani nga bajigadera wafi sawa olo lakula nyini nyini ito wako watekuwa na tugenda muda yoku kampani ito wakamba iso ito wategera nyuki ya chiriwo tugamba wamo msaji ya wa kubanga bigambo biyari viti rivo nyoku groups biyari vinji sawa zolo wachike wamo tebajira na mugamba katakasa nyoka katudeo kukampani wikiriza wachiriba na abata nabwa mkataba nabwa kugala huu tuwakula mwenso vi tuwakula mwenso vi kubate kwa tegele tetuwa nyabu wa kutegele nti omuntu ono akola chi kubanga bambi yali so confident whatever chiyari ya buliche ya yugida yali confident so nitu gama bida bigambo vino bida kukoteza kongena maso kaso kenzi jeka alamwena bigambo vino chiyari wa bambi bimu kanzi naso kakola chi aumula muke bigambo vya abana ainzo kuma utuwa gena nitu umula na itu gendo kuda kuguru kuchi kugrupsi nga zitu lagati mtufo msaji ya kozechi abuzeo soko ya kutandi kidao na haba kozi benyini njini habari bali kuruti ingidua na bobe njini njini nga badu se so au kwe kutandi kwa kweyo ugele dadalo kukolachi kukolachi na yungu nganya manange netu enkera na gamba manange netuja hati problemu yari uo Banda ngate na gendo kusanga ngate wa lese chi NTV Nemba gamba Minunde jisinga Bayi za utu wa sanga nga wagule Ngendo kusanga Nemba buza ani ya gude wano Nemba gamba wali uo omukufe Kwa kila ya anti Na gude wano Nemba buze bisumuzo ya vijewa Nga kila ya tate ya gude wano Nemba buze bisumuzo ya vijewa Nebangamba, bisumulizo bali bafulumye ne bakola ki ne babireka. Kati mbuza. Nga client ojawo olukusa, olukwata kufulu yo mu bisumulula. Gayo. Kati singa bakera ku macha kampu ne gamu mwa sente za mwezi onna. Mwe twali tuzire se. Oba mwamenya. So, in fact nze singa ndi company, singa kati mwe nonya.
Ticho chibabu uli. Kwa gendo kusana. Ntumuwa menye ni mtu wana lesete zaba na bilioni zo. Katisingite mungu anja. Katinganze sabe lakona kisumuruzo. Ati ngamba. Mulye ya rolo ulu naku. Ubo ubo ino musango. Kabe ubo ntegira. Chari chibi nyo. Oli mutufu. Oli mutufu. Elazo by the way. Nagena nezi jayu fairo yangu. Nenja kalo kukesa mungu. Nene nonyeleza kubitu ino wakadeva kuna antala bituwa. Nagenda okulaba nga gundi yo website zaba eri jeziri. Nesayongerako nnyo okulaba ki oba information yange yatuuka. Kakati obuzibu bw'olowooza bwava ku ki? Obuzibu. Mu kusooka nalowooza nti oba oluusi abaana baayita obungi. Oba n'ebigambo by'abaana byayitirira. Nga bigenda kuleetera abantu bano okubakwata kwe kukola ki kubanga bino abantu wali la NTV abantu bano bali bachali around bali bamaze okuduka bali tebaliwo kubanga bajireta nkera nga bonye kwa mugula oche chali mu office echali mu office a mwali mu ntebe computers ba dali te zilimu bali bazitutte mwali mu files za fe ne ntebe neza pichibyo nabe nga mwebiri nenga computer furniture furniture yali mu yes so kati mbuza sugenda mpola aba wala bano bo abaliwo second time bo bali wakati osawezi twaba kubiranga amasimu lenga tebali te baduka dibbo enkera nga enkera by because baliwo lulunaku ne basoloza akakada aka mitwale meka e kaongezi babulawo ne babulawo nezo ze basoloze a karugire namuliranga nga abagamba mukunganyiza awo meka mwina awo meka ero muwalo omu naduka nazitwala ku banka je saategera nakola kida mpulira amawulire gagamba yazikwasa muntu yali amulinza ku banka mpuli bwe nawulira sirina ko bukakafu na ye nawulira nti yazikwasa muntu yazibankinga kalugire muwulira ayogera ku sibwa ate sente zibadde bwezi tateka ti ogundi omukwasiza sente bwezi ti ekitegeza no muwala ekitegeza ti naye yakola ki aina ke ya mugolako so kati nayengera wa ono kashia na ya chakunga yoli ya twala echalo go bali batadeo kisere echo kani kashia ngate achi abantu bano esebo mwafuna muta information ntikati bagudewo mulete sente akakada akabuye yeje mu group nabagamba because at first bali bagaddewo ne badamu ne bagulawo nga baba saba akakade ka mitwalo emeka 10 abantu bafuna bate information okutandika ozileta abantu yali ku WhatsApp bananga abamba bali ku group na inde chali ku group bali mamazo kati wabagamira mu group abananga babagamira mu group kati nze nakimanyirawo Michael na ngamba bwe nayogera koko naye na ngamba ati lwakuba toli ku group naye bano nabadde mazo kola ki okubawa information yeyo abalitaka kande kamwe mitwalo 10 na ngamba ati gendo tetenga nyo fresh oyo kwa mwisa so nange nani teka teko kuzimu uuzi so gendo masu kaso kenda vyo ya kwa so kanzida kuona atengwe sebo wanyo nyole konga kwenzija kaso kenda vyo unomugenyo mwanyo agange vampita kato jiram ranga nari ngendera mu company ya Kade angenda ku mulimu gwa store KP kati na advert nagira ba ku Facebook ya Kade ya Poland na sokala wa South Korea ne mutima gwa ine nga kaso kengu mikirize nda wa bana na akola ki bana agende South Korea ne nga bali ne ifananyi be bateka ku South Korea nti waliwo abagenze bichi bichi kati ekyo ne kimpalirizo kola ki okusasula Nisoka ninga masinga swa kusasa kanso ke ntuke wenyi ni kuchi ku company. Ke bantu ka ku company. Nga ndaba Michael, Michael gwe ne yogera na WhatsApp. Ne mga Michael. Yekuli nyabo. Manager wa company ali wana ngamba ja ali kati nandagira office ne nyingira mu office neza nayo manager. Oyo ka Mike gundi Michael yenyi. Michael. Kwanza manya ko gwani? Nze pato jora. Wono gwe kato jora mwana. Wa sosula kakade kamu. Mhm. Ni semba yoku ni. Store keeper. Bado akusanga mukade mume. Buna kitundu. Bwali musanvu kitundu naye nga tusasa ko buna. Store keeper. Ngogena munsi iki? Poland. Ah, sajoli. Oli ngogena kwera mu polish. So mpulawe ero oli mu polish.
Shaja wanangu mwina sente. Mukada umeka? Twaitu wanuwa kuground. Ochimanyi tino ni yakuba sente nyingi doa songa sente. Abantu ya liya suvi zogi naga bagena mungusia izo ize. Eza yuku. Siza yuku zile expensive. Kati opportunity wentu ajira vila. Yasoka na mku Facebook ya kalanga kari kukagamba. Tusasula kuna chitundu. Kuwanga total amount yali msambu chitundu. Tusasula kuna chitundu wano kuground. Obusa tu, tukusa sulideli. Mbomutani sokula kumulini. Kata ungula ya dala. Osolo, uwo itanoge na kweza sente. Eze njini enye chitundu. Kati ndina. Walo WhatsApp number ya we. Nga ala ni ajikweza. Netuogela. Netu meeting hawe Kabusu. Nga msanga manager m'office. Nga ngulira buchimunga. Antila ulu. Kabulonkiwa ke mirimu. Na mgamba londa kawa emirimu joya gala. Nga kuliko store keeper. Kamuza emirimu jilonga joya londa te kuliko qualifications. Nga kuliko qualification. E gym. Katika luwa chita soka kubu za nuburi wa kilaski. Bo mugamba no P7 nga kugamba. Kujino emirimu tajiso voka. Ila vina yali abisabanga. E gym. Eja driver itaga license ya eja store keeper. Wano kubanga mala form 6. Nga you know how to speak English. Nga ze qualification za asaba nga tewali chamancha cha asaba. Kati nga kugamba utandika osasula nabu kade busatu okuteka mu system. Ye nga ye manager Karugire Michael. Ne mugamba busatu nga bungi. Nga nida sina sente ndaze solo kukolea ko kuja wonga osase kunsasula busatu chitundu system netambula. Nga msao na kubili nga mkubile simu na nzee ku company. Na sasura obusatu buno. Ne kati buzo obusatu obujjo. Naina usente wangwe na kuma. Atuna usaje mu ina sente sibo. So mu kusaba obusatu milioni 3 no egera no zileta. Opportunity go bogira byo binyonya nyonyo bawe boze wane wane wano no funa o sente. Kati wena sasura obusatu na ngamba omanye obusatu kakadde kam kitundu. Ne katanku kateke mu system. Nibante kam system. Njira waliwo muwala atayipinga, ni matika msistimu. Njira mpa failo yao, njira kulo failo yao, njira ufananyi wano. Mpala ta ufanyi munaano, njira mpa failo. Njira mpa andika, njira mpa andika, njira mpa kati eno bundi jisomye contract. Nesuma, nesuma, waliwo eno wansiwe baga manga. O, emezi jimala kuite vili, okudizari fundi. Wajima chiganyi, eche ugeni, after 2 months nga wako dizi. Njira mpa gamba, emyezi ebiri bwegiggwako ddala omuddiza refund omuwala oyo kasha na ngamba ye wekiba kigaanyi okuddiza sente zo nga tewali buzibu kiri nti obuzizaki receipt nga nsasula obusatu nga bangamba tujja kukubira nga nzita ku WhatsApp ntandika kugana Alan ki ekyokukampana ki ekyokukampana Alan ng'agamba kati jangu leero ng'obanga abapressurizing nga bakukubira nga bakozesa omuwala omulala nga kukubira n'agamba yango signingi wa kupamiji. Na hini yamu ne remainder of the word, the balance, wili nabiti ya kampani. Sanya na sent. Mwredi wa usatu wangeje. Wili nemu gambo wa usatu. Nje kala kusuwa okumala ya zi. Echitambula nti wa kupamiji visa vio nabi wedi. Na kama nenda omanyi. Zino sent zi wawadeo. Zibaba has tuteda nga bidi mkutambula kati. Uwobo jango kampani nga tukubi de sent. Simu. Uwe taka ne sent. Zitambuze dirala. Uwino kuja ne sent. Uwa atano wakamu. Nga zitambuza wa work permit oba work visa chen nezija company nga sina sende ne ngamba Mariam ya secretary ne mugamba kachie chili unagamba work permit yo yaze nga dalola bila dala omanyi nga tutambula nga kwa ekipapula chiliko stamp bili nga za colors emu ya green emu ya maroon nga ya dala stamp yeyo nga kuliko na manyago nga kuli ngwende babi type nga ba typezeko elinya lyo nga neno sente zo bino funa eri nga otanso kola kati neno wanso ino signing kati nga kugamba tusoka kusigninga gundi eyo nga tompadde yo balance kwanga zinabaga asiba ba balance nga temkoze echi sirabye kitambula neso kamu kama kati ndina watano ne bangamba ngaleta olodo nenya nengenda nefuna atano nengaleta nebampa work permit nengi signing nana katugenda kukubira ne bangamba ngende ku medical era ku chambers company gweli ole gabriel is not dead ninge na chambers ne ba
Kati ngorama waiseo kwanga zinajia muno vema ya waita wa mwezi kwa no vema nena mwezi kuhiseo kati mbuzao mwezi kumbu ne lumuni nesitwa nengena kukampa ni mbuzao sekutari ne mugamba sekutari chichi ne mugamba mbulia exact date jengendo kwanga traveling kwanga zina sente isi gandiyo mina zeula nangamba kati mwenda bebintu yuri na processing nangamu few weeks kwenye kubo gendela omu 20 to 25 January na mezi yayo ni mma ni ngamba wala haba ngambia date ilo kutuwaboli kanyonyaka balance kanyonyaka balance na mbele yu mpushalizi nga mnyonyaka kakadaka kama kasika de buke bufuke wuna chitulu wakari wakari nga buwezi ya kampani sita na wako Michael na nini kampani ewa mbuza mwari ya Michael ya lagara nga tajitazi damu na wewe gani maiko gaga kutoboli na nimugamba jana juu ni maiko sanga atuna yarozigana nimugamba sente zimze bichi nenda maiko yagenda simani yagenda Kenya processing abintu byamu ningamba oh kali yagenda engeje madesi mula wawe bisere bisinga nemuma nemuma wakati ninyonya akakadapo mu weeks 3 ngangambe togenda kakwanga umara kwa traveling ala tomoto ngatoka sasa ne balance kati ewo budi kati abantu kino kibagamba abantu tino sobola okolera eri nga bakuwoze gwe tabacho kugamba anti cheche million omusango sasula ko nya kitundu cho ino kumala yo ebanja libereria satu kwanga ni Mike yana mugamba kino ino ofanga nene nyuna gamba ebyadde la fete tulina che tufunako busatu obugeno tuweleza ngo lye ngamba omusajja ayika mutufu enzo kwa bina yi processing up for the sake otukeryo mwezo obusatu kwanga yaga ali ali ako obusatu ngo tuseri bo sindika kwanga era obo signing bakugamba tika ke number ya next of key next of key niwa bakuba kwanga walo isere yo mesimi ya ngolu stebe lako ngira bakubira next of key nwange na bagamba bagambe gena ku company olete sente wezi balance nemba gama kia ba balance ngasira byeko naga nedda nestule era nemba gamba njagala kikola ki kulaba kigenda maaso oyo Mariam nangamba omanyi nina kubira next week visa application yeji era tewaita nemba pressurizing ngamba kubira simu Mariam nankubira unagenda yo nga kumani Mariam nankubira olwokuna najja nagamba jango signing eki visa application yo nenzija kati nga omutima olwedde gungamba olaba ntuuse ku visa application kiwedde nga nzija nsayininga nga mugambye sente zirina waneeno akakada akabulayo nga wangamba kati ngaate nankwasa passipooti yange kubanga yantuma passipooti nga wambuuza ebiri ku passipooti nga yetubijjuza wali eri kumwe waliwo be bajjako passipooti buli muntu alina passipooti ye abamu baazi baddizanga abamu zikyaliyo naye kati kufe wano fena tuzirina ninga bannaffe abamu zikyaliyo kati kyeva mugamba Mariam onsabye visa application naye kyemmanyi oba osayininga visa kampuni erina okusigaza ki passipooti nanga nedda tetwagala bizibu byakubuza passipooti yamwe ate otukugenda passipooti tetugiraba sigaza passipooti yo ngenda kukubira nga visa kubanga bangamba osayininga visa application nga bagitwala ku embassy nga bala nga ngoboji ise ngololeta passport yo nga bagisigaza hojis nemugamba muli mwe byokubuza interview ku embassy na teyazi ya mwe kigamu naga tumbuza yini kubanga nze nange ndi mukozi nini mugamba oli mukozi na yino kubanga manyi process ekintu esi sifele msoso kola kati otegera dimbo bakubi kati waitawo wiki nga 10 na 13 ku Monday nenkeera ku company
nga namaze okusigninga visa application mpaddeyo nakakakade buweze kuna kitundu nga manyi ndi ku niro yenu niro nga nkira kumaca ku mande kira ku mande nzija nyamuka amadala nyamuka ku kampani nyini ulaba abaana abaliweera ninaba nagaya kabaatu omutima ne gunkuba nnyo ninamba watumaze ngolwedde ne mugandange era naye ali mukuwaayo ssente Gwo aliwa mtu wala yu, ya liya kawayo meka, ya guni ya waswa, ya kawayo meka. Na inga bamu kubi demoyo wiki nga mazi. Ya na ya likunilu, ya na ya wayo guna. Mazi janga wa sinti wa janga vati. Kuna sede, wama mwini wa ganga. Kuyia, kuyidi. Kwa mtu wa somo lo kuyidi ba, sede zi. Kwa sede zino hizo konga sasura mumbangali ya mwezi gumu. Bawena. Nga mwezi gumu na ichitungu. Kati mwabango sobole uku hiri wanofu na kukande una na ichitungu mwezi gumu na ichitungu. Noli na hiri va. Chengeza obo ina uku. Ni mwabato ina na yo ina connection zo sobole uku ya center. Wanzo uku isi onde de bank. Inze center zimu avulusa venganda watu supportinga kulizo mwabango. Atika kato mwabango venganda sobole uku supportinga nofu na ugu na ichitungu. Rajita kusupportinga huko na notanika huko business. Hanti ya bata sobole. Hanti chumiche huko mubali na chubati neno. Wana mba kituwata gamba kuchine chindu. Wewe chidabo. Omusala gwale ne bintu. Wali munene. Sente nyingi. Wewe chiteke. Bali bali anabali bakugabesa. Ugena kwa ugena kwa million wa 5 kitoro. 5 kitoro. Kwanza bila bas typing ako filia filia. Tik kwa keeper. Ah. Store keeper. 5 kitoro. Sare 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 je ni mimi. Bila bas typing ako 66300 zilots. Katuinaz converting mbira kutano chitoni mbolaba sente zizito haono tegele mpapu bie kansile kwa kuhuli karlo ate kwa mbosa amanyi amanyi ya nga mpita chisenda hasani chisenda hasani kasi nabawane hiyo uweli yako chisenda hasani yes balance wani mituala tano bali wakusabi meka bali wakusabi mire wizari nyani chitoni no wayo nya na wayo zo na clearance ati daba wano balance kwa liku ya ngamba wano wasoka no wayo nya nasoka ni hayo nya wasoka uleke chisenda wa wayo nya omulundi gumu na wayo nya mili nye mulundi gumu wazija wezi omulundi gumu gana anti nzinari ati wachi wano ati chengamba wano wasoka no wayo milioni baku sababu sende meka masaba milioni ya chitundu wano no wayo nya ni wabera balance ya chitundu ataka tu eno receipt ejako ebera te atenga kuliko milioni ya mtu alochenda wano receipt endala general video eri kweni ya kuno zinda receipt nya ati mbuza ati ndaba sente nyingi kuzabali bakusabiye anti na iliko milioni nya siwe chiri balance wa milioni 5 wa mitwala 5 kati chembuza bali bakusabi milioni nya ne chitundu no wayo milioni nya no babanja 5 ateno receipt eraga no wasasala yaka kadde kamu mtu alochenda anti no air ticket eriko air ticket nzo wazisa sura kwanza nali ne sasude air ticket kambuze nga kati ngalwachi ngalwachi gotoge kati wazisa lote air ticket nga tunategera lugenda anti kati nkunyonyola story we lino kubera bulungi sasuza air ticket chande tulokusa sasuza air ticket kakati na okugenda kweyo company recruitment kada nali na kavebwe waliwa kava musiki nali na kava kata munaku zo mwezi zali 10 agwali gwa mwenda yes nembere waka kubanga brother wange yangamba ebintu bino kubogoba ekata waliwa maze banga ekata nali maze 2 years nali na experience mu 5 star hotel waliita Marriott Marriott nkola yes nali nkola wali kano kaguni kamutima yes kachikachali kafe kamutima okamanya nkamanya burundi katiktoka mutima ali ayo lwachi yeye musanyo kutuka kwacho akati mutima akugamba mwa basajja maikata mwe kuba busabuni kitufu simanyi zisi naye ngawa waliwe kuba kasabuni ebyo sivikola okola ngachi wakola mukambo wa bajja normal omuntu obera ono gamba siri na mutu kwesobola kubera naye usobola kwe controlling kati omutima takukujia kuna wegomba okazi okwe katoni Wajina nyingi. Ndaka lombulira amazimba. Kubanga because mutila ile bintu ya tugamba wakati tobola bajagande kubuza ngo. Ale bintu bya ngamba ngamba asitegeye. Amateka geli ati kati nga ogamani ensi ya kuwala bu omukazi tomusemberera omukazi. Kabavera baba hotel.
aba hotel kadi osobola okubo mufunye connection naye nga mukola naye osobola okumugamba abakiriza nga mugenda naye wabaga batana go wagamba ko zinalisi nako nalinga ko yali abana Kenya naye nga omanyi institute okuspending nga alinzo kukiriza naye nga ogenda kuspending nga ogenda okumumalira ko buli kimu kyonna oli mutufu atenga ex kwa space yeyo naji kuteke kugwe life standards of living is a katazilisa bei wa gulunyo usinzira ku Dubai. No mare myaka ebiri. Ngokuba ekigulumu. Nokomona akasente ko nga kawera tebagalya. Akasente nali muzeyi wange yali akalina. Akasente naye nga akozeekozeeyo just obuntu obutonotono obwange obw'ekivumu. Naye nga tabulidde. Nga taziri. Nga weziri. Yes. Kati ntuuka wano nga mugamba brother wange aliye Abu Dhabi ali security supervisor. Mugamba nze njagala kugenda Europe naye. Nti bino kansoke nzire e Uganda. Ngendo bigoba winabira abantu balinza okunfera. Winajja waneno. Nembera kwa ne Kampala najja mugwa mwenda nga gugwako. Kati nifuna omu girlfriend wange nandagirira kampani. Namba kampani iyo batwala abantu. Genda yo. Bwana namugamba ebintu bino byokupako kapako kogende no nemu sagala abafiri. Ate senti. Sagala akasente kange kano kenkoze eki? Kenkoze yate bakabbe. Kati nenyembe. We nagenda nasanga Alan nze Michael dali namula babuva nyuma. Nasanga Alan nga yo. Alan Michael yana nyine kampani. Kati ate Alan yeye akola ngangani. Assistant. I'm going to go to the company. Ngorede kasente wekali. Ne. Muyugano wali wakamala obangaji. Hey, you know that is almost 1 week. Sagala kubwawo. Ngatayagala kubwawo. Yera nabagama nzo buzibu bwange sagala kubera wanu. Njagala kudayo kukola. Ngamba agwe process egena kwanguira mangu nyo. Kozi te wali buzibu. Ate che ku video ina experience kumanga elimu Marriott nali mfunye certificate as appreciation. Lwaki wali lwaki wavayo? Anali mbikoye nga sikyabyagala pressure yali eyitiridde emirimu mingi ngamba kanchusemuko ya kubanga byonna ba bosi newobera ogenze mu hotel ndala oba Sheraton oba tugeze dusti byonna osanga bayimbi pressure atechuka gosanze no era gosanga eri pressure zimu pressure yemu era nga woyogedde nti mu mirimu eja wagulubwa abawarabu ba Nepal Pakistani bayindi kati fibawanse Africa faba nino wansi. So we natuka wano ne mpa ala ni sente ne nkola registration ni buli kimu ne bangamba miezi ejo ogenda kupa ofute wano ne bangamba balance mulete ne ngamba balance ngenda kumulete mpya nkwata menzira ye mpya ne basasula balance wapi akazoto waleto na kabankinga wakasanga ne musei nga kasete muzei yali akalina kati nga muzei ya mbuza na hili sente juzi tuwale ya bantu vesi gabo vesi da wana mufili nga mungi nga mugamba mzee ya bantu mbesi da nga mbaya mtabani wangeno sente wane yugana saka rozono ya kutuka hati maasa watu kabama zina ngote chalima kubenga ne sente zinyiri wazi tuwale deyo nga mugamba mzee chini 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 kusi wati yu nge nakupa angila kumale message nge ndi nga mbala December buat nja kupa sichari wani tuwa gila nga prosesi bajitani nga bansa ba nda muzei nganze mugamba muzei nida bile bintu biri kwa lali nga muzei asoka nkuza amuulirira
mbana hii ndava nze sende zili nga nge zigendo kono neka iyo kampa ni ringa nge gendo kufera nga nze namba kati nze wenadwe waka nga namba mzee chila itatanja gali za viche viche nga nze ngeenda nesi tulanze nze njini nga ngeenda nkwata sente milioni me mtuwa uchenda nga nsoka nteka yu sente za ticket nga mgamba ala ni nga mpuchimu za mgamba vizo rufu mabwete ugena linjira ngaze mukamba ne employee wange sagala mpe ticket nzenge na kwegulia ticket yake ngamba sasola sentu nganzi sasola sentu ngaze nzire wakanga ndala nina kusange ngantula wenti ngabala ngamukubira jina byo wezi ngegere yo ajira bako ticket yo ajira bako ata ticket ngajira bako nayo ticket nayo sala jira bako ndala bampe ato sala to kubuga ya ticket ngatonda bakugenda nake kimenda kufokusi ati wagira ala ninga mubuza imani na kuzowanga ngai na kuzigwali ngoto mubuza no ala ni banaye tiketi yoku wa sente na yeye ogeda ngo sente tongenda tula nazo osala tiketi sente za tiketi ulwali toma ndio ogeda jibu kinga ngamugamba ati ogeda tula kutuzi nazo beli nazo ngamugamba ala banga liwampa abantu bani bagenda kutavolinga mwanda bayibulaye wiche ngamugamba ibulaye wiche mnesi na chinala bine mukama ala ni ntade kuante ka kupresha kusasule sente nina ina kuteka ku pressure na njagala sente okuntwala ngamba nida kakana kati jangu ku office tulabe nga ninya nga ngenda ku office nga mwanga mbaka tchiriwo tuchalinda employee wagena kuweleza document ya fingerprint nga ngamba okay unabiro maze fingerprint deni yokogende document yo designing oluma lo designing nga yenu nyamba ngamba runa maro designing bini tuyoko tugende ku embassy. No consent form. Yes. Tugende ku embassy otekeke. No consent form nga mbaga mboko sagu na fingerprints hizo. Yes. Bini kotekeke binkumu. Bini aulioko tulabe visa yegi na kumefurumi. Nga waita wiche soka, waita weyo kubili. Tuyengida December. Nga mbuzi waichi. Nga mati kakati vini ebintu bili under employee. Fete tu sobra muteka ku pressure. Nga nesi tuanze njini nga nsanga mwala Mariam. Nga muteka ku pressure. Nga mugama mwasava senti. Jona nizipa, nesende za tiki nizipa. Almost now 2 weeks, employee chwe atasobola kuda mkumpeleza gundi kukenda ku fingerprint. Na oru nature angamba gama mtu. Oru December, inakuzo mweza unga 15. Nga mpa brother wanga, brother angaba kubina gama, mpe sende za, brother angaba mwe sende za air ticket. Nga ana nini angamba, west to roje, uchime sende za air ticket. Uyogela maso kazi. Wenestro kukenda kukampani uchima sende za air ticket. Nebangu mwenye nebangu ya uya unangamba kakati echili uongo minkili za mungo bando litali ya wala sende za gulio ya fingerprint employee batu weleza message mtu mwagena kundamu neni inda wichi namba neguwako wichi yoku vidi netu ingila januari tuwa ingila januari inga tano menta ndiko kulava ngobongo muzei ya ngamba ulava kati emeze vili jina kusu jewa ngamba jijino kati tu ingide almost miezi sato mzee nga mukakanya mugamba mzee ibintu tutoka tukumize ku ibintu bya Europe te binga bya Middle East inti mu bidukira ku speed yachi ya mangu ngangu mingiriza nga ninda January nga zile ku office nada yo ku office nga banga makakati ogenda kufuna fingerprint next week ngetuka na inga bambu za nga bambu za next week unaku chite bambu ya next week neitako ne week endala neitako Nenda niko kwela likirira kati wena laba anti abantu bamuchira ikabage bali kurutu ya kututwara kaganga ngo mutima rumugungamba na ye genda ku mutima nali waka mutima gungamba na ye ngo lumazo signing chitu chino ninda oli employee anti bakomfaminge ngende ku embassy kati mutima gagung kira ku machara ro akutano mutima gungamba toko kube ku simu zimu Zaba na vantu. Na kena na kumachia na lina kama hizo kusama. Kwa kena kumanga tesiriko. Kwa kena kumanga tesiriko. Kwa kena kumanga tesiriko. Kwa wanga watu uzi se. Mino kuna kwezi kumanga tesiriko. Haa. Nyamba chila viga batu upi. Eni nyamba lingoye sana vana kunava. Na yamba la wamazi. Mufu na boda ni mi express paka Kabusu. Nindo kutuka nga office nizigari wedi. Nina sanga uo. Aba vubu kawo nabaita ko buyizi kubango bongo bwali bukozeje ubucakaranye gwo yagara tuka ku office ni tuka ku office olwalingiza bwenti nali na wansi ku office eri waguru ni ndabanga nzigali nimbo za bane baba ni bane bangamba police yazo wano ne bayola na eje ni ngambo ruba maze nze kuwa ni nganze naga babanzi bitu wali uchidala
Wadda wake wakanonyumiza mzee. Sasa bora kumunimiza. Nganzikirira, ngambuza askari. Askari wena mubuza askari ngapa statement nga Joseph wayogedde baba tutesimanyi. Kibuli wa. Ambera unganta kulobungo ninga bakati ngina gamba anti muzeyi ebintu bino. Katipaka na kati mzee amanyi tino to babu mzee yachimanyi mugamba nga waise we na kusatu ngolungadina muluwadde iwaka nga chinemerete nemukubire simu nemugamba mzee banzibiye yagamba ki mzee yatuka na chape simu nga tachagala kwata simu zange nemuntu uza bulungi nangamba ne ekirimo ngina kujje Kampala mzee wangu atakolera wano kolera alu nangamba ngina kujje Kampala yagenda kwa ku office ye office kasobola genda ye Najee Kampala ni muna gali sinu mgamba manjibi na ngamba kakati na kugamba na hiti wambu liza na yogira wenye tubi wambu vinji ni mgamba mzei katili kasazi mnubo yogira otia sawazi mneo mgamba mpe mituwalo kumi kasogula zimu kasazi mnoteka teko otio kudayo tapu soku sirani lamu Uganda sawazi mneo kati alioko akaunti tasogula na Kampala ya ngamba sida mungu wa stenge ni wakula mna Luana of the centers. Whenever you go half of the money, I will support you. Kato ogenda funa half of the money. Simani mukama katonda ya money. Okay, kanzira koko mukama wangu leo bude bututwaliza tumaliza abantu baneramba leke bagende bakole bila nafe tugende mu program tugenda wala ya tugenda wala tugenda ili eri wala mchalo. So chivivi so katambuze. Muze yategwa amanya. Muze katende mchivi ya isa. Katende mchivi Isaaca. Mukatende mchivi Isaaca buzibu ki. Bwemo lisese oligento mo oligento nyo. Eh. Oli munene. Sicha jya chikutwala ndabo li wagejja. Nene nito imani na tambaliyo. Oli simati nyoze bane kusubira ba ngoli muzino office za nira. Zino vuzi ya government bino. Eh. Oli munira. Ah. Andi, andi dabyo oli munene nyo nenga mo musajja. Maina kama wana umafagumu. Walimu usichi? Nali Abu Dhabi. Katibuwa nubawa kusawa sente mleka? Nzinani na apply inga usto wa kipe. Nadugama suwami unginyane chitundu. Nubawa wako mbili chitundu. Alisiti nda abadu nzina anu mwale tepe nzina anzina. Bili wabama la yu? Zona nabawa sete zona mungu. Nangu nabawa la yu. Milioni mbili. Tawaba wa mulundi gumu. Asaba mulundi gumu. Na yu wazima la yu milioni nye chitundu. Alisiti abadu nzina walimu chitundu. Gundi, wapawa ni milioni nye chitungu. Hei. Ah! Nima na wasajia wabari ya senti banai. Kwa nwa inaanda gili ya company. Munga nani, nituwe tuwiba dembi na tuwiba nini ya mani. Baba kubie kochi. Baba kubie kwa senti zaabu. Anga wa chali nkulachi. Mumanyi. Mumanyi. Oye na hea liya tambula, na hea liya mumanyi la mku tambula. Yeti ya ngamba kuchari wangi, nita ina chali ono company liya tuwala. Kwa nang search fakwa nyokolachi. Okuno nyeresu. Nakuli uyangamba, chari uwagamba na uwagino ukarachi. Mwakukirisu. Tobu uza benji. Ningenda kampu niyao. Ninsanga wa bachara. Nimba buuza bichibichi. Nisu kamba buuzo kwa soka. Nenga tuina wachi na uchi, wechi, ne wechi, ti, wechi, ti, wechi, ni magamba, eh. Kali, niwampa uboboshu wa zwa yogede. Nenda wako, nisu maku nganda ya driving. Nge atoyu no kudayo no oso mali. Chibu botu useli nganda yukolachi. Neka nsukia nkoleko kuna mwasa wa kipa. Ogule kwa kusente meka umusara? Bali waga miyo nitano. Ogamba kankoleko kuna miyo nitano sewa anu. Ne gundi tazifuna. Mwasa waka nimbida ipapa nimbijeo. Saba wa sente. Suka mbida wa nesuka mfuna waka sente. Ose zinafuna wawo. Siti ya soka na zaireli kwa 1.25. Wakato sobula kukuliji sali inga tu sasubde senti. Teka liya wali wali wagamba. Nesuka ni tuwaleo milioni ye mune mbawe mweta. Nesa suwa. Nibazi juza mfailo, guwao failo. Nesuma kwe gundi ya kwe uchi. Failo ya agon, mune mungu kaka. Akada ununga wagambi akasemba yo wansi. Tiba kudiza akasente kumu miezi emeka. Ebi. Wabato genzi. Ningamba, eh, wanungizo kukulati. Wana watufu.
zokubanga tuli ku mulamwa ne tusaini ni papula byekibiki noita wibanga tono awo yoganze nagende mu December last year noita banga tono ne no sasula sente ne sasula sente ngawo simu jiba kuye ko kula woti bali mu nkubire simu ne ntwali yo sente zali awo myoni bi mu ntwali yo sawa ina ne bakusiba eh zinu eh 2.7 Mbamba yu formu njiwa gamba yachi ya company work permit. Yetuji saini inga, nungo saini inga vichigwe vichu. Nema guza kachechi idako. Mbamba haka tukenda kuma uu umaleo balansi. Nyeze unategi ya wakuba vini tunabia wako, unategi ilanga emphasis erikuchi. Kusente. Sente njiwa. Kumaleo balansi, kumaleo balansi. Mbamba hii. Yandi wakane mchara wange nangamba. Mbamba nabamu sepa fere. Mbamba. Sila wawo nyo chachi. Nihinda mifasi siri nyoki? Kusente. Kumala yu balas. Kwa mwana wa seku itarowe wa kwede kuna kubile simu. Wee mawe. Na ngamba. Uino kula visa application. Neto ujaji kula ngatoma zeyo uchi. Sente. Sente. Yani kila fetu ya nui nui ya ula. Because mbo ugamba kwa sima leyo wajia kwe kwa asa. Wakazi mangamba option ya mieze mbeka. Ujaku ubatu ufuru mieze nitu zikuwa. Washegeo. Tu watu fumi miyezi ya vili, sendizo wa kulachi. Bazi kudisa. Bazi kudisa. Ni ngambo, munga akansuresi nsigaringa nzaa kulachi. Nga guwa banja. Nzaa banja. Ni ngambo, ina ngambo zina nge januari yonu. Wakai gundi ya ngele guwa ku gundi. Febu, bama nye febu siri wa. Wakunji januari wa guwa ku kumibia chukozi lechi. Na hika kisazi na uoli sebu, muganda wa mbu febu. Msala kukene kuwa cha fena. Shua kiri wa nye. Oli. Kakati magenda bangi almost sigenda gena nyuma because almost story ya fune fune kula chi yemu chao kana diyo mtule ya gena na ya gena atia nefe na fena bahati kupa mugenza kupolise zenja ulote mkoze chi ketufunye nyo yami omsaja sazi ulote mumanyu wali suwe chini mulibana bangi wabula nzabali wano mwemwe mendo kola ya chi kufako. Kaza wata mwambia si mama nyo. Na ye, ngawe mba demba nyonyola wali inti no mtu inzo ufuna sena hitu inzo utaze funa chi. Mnecho mchongo. Na yeza chengeno kumekika kwa shua atina at least umuntu. Afuneka at least 3 quarters yecho yoshe ya kola chi. Chia teka mungu. Tu msajja uli ye, liwa mugambe, ba mugambe inoso kufuna kwa hafu. So, danyaga na bata na yeza chemba suviza. Checho tujafuna kwa 3 quarters at least ona bantu bagenda kulabika nga tubudde ku kamera mujja kumpereza inamba za zebajja ko temufayo ijya zimpereza ku WhatsApp eh zo ntazo dina zebajja ko size zero era zero ah ndiri zo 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 scanning record zezo so ezimu ku zo Babera na nyingi. Babera yo nenda na waruo yuko baita mayanje oyo. Ati mayanje yeye ali akola ngani? Mayanje oyo namusanga ngandi ku ngenzi. Kwa muweleza. Bundi yatugamba tumuweleze ko sente. Simu endala je muweleza ko sente. Ye ya mayanja. Ate ala ni abadde ne simu endala etali kwezo. Je jabadda atukubira ko najjako. Amaloku kubira daba ko cha information jako ja isawo. Najjako. Yes. So kati wetu gendo kwa saganya nga wetu wadetu wetu zetu kwa saganya abalala irani bana wa na weta at least wa wekanya mutasobola kulya senti na sigala mu Uganda munonga njote tisoloka so mwine chacha mwagala kuongera kwa sinjagala mbata ate mugenda mu iye boy mwine ugenda mu iye kwa zika tewechisigande mtu hizo kuanga weko zanga kaga na kunda waka Nga kuyo gamba mbili misato olia yomba kulangi na wano mwayono na sente na kuwa sente wano na sente Wote gira Chipo mbili misato atikati sisi kato wano na ezo sente zizo kuwa wote gira Yes, yuyo kendo lingana atunuza kunzo inze nina Mwaka kati sine ngirija Kato so nafuna mide mbe So kwa sine ngirija nsobula nga mbuze ino mbe ya nine Kati kato wano mbuze So wajina mbili misato mkaza abayo Uma ne mwa rwala sina katoro wakwata sene no siwa bafere wakwa osagira ubu bibiri bisatu wakwa
kubiwundo yongera ko kwiga ba mulisane chukumala ke eno roza sente eno bulwa yongera kulangira sente eno nomera ngato cha ina mirembe so kati chetu ino kola tuja tanikirawo deka ina chala chalaga Pasiko kati waliwo nga nze munnange effect chibundu tasobode kutoka wano noya mulongo we kati fa Risiti yako yewala mbali sisobode kujifuna naye ari kati kiba kizibu nnyo ndio kola kukibuke staff ne biye kola risiti okay ye mazima saga la kola ki photocopy ya okuja kola muzi nsindi kide ku simu risiti ze go ja muzi nsindi kila kuchi okay nani nayo risiti mu ya bulayi mtaji ezizo ezana waliwe ndo mu Ojabi wori ya bisi bijaga lo mupo mu ya bani si dikira because kati wali mu saga la biga tanga tele WhatsApp ina. Na sisi somo la kula kuchitu cha style na kochi. Everything. Bujulizi. Okay. Na sisi somo la kuchitu cha style ili person ne bondi ko digira ka audio basi somo la. Kwa sababu mtu adembe nyokera ku macha na ku mechi ndo wechi tina wairisa. Yeah, kitu. Obo tege. So sisi somo la kuchitu manya na wadenga amba. Na yumi kuru ono manai. Mufunye tya ndi muzivu atende mukambwe kubyonna bwe kanze tushobali ne mbagamba mbabuyo msajja mukambwe simanya batungena kumufunda naye tugende so katu tugera tani kila receipts za mazizi no zoro yela tani kila banna yetu bade ne mtashwa de bade mu kakande katulabe eri mujja ku dizevu mutu receipts za kujja ku toye yanzanye sebo ku akade ko yanzanye boli muzivu ndi muzivu Kwa yanzi za nyo? Nao ni musomesa, wajiko kwa deno usomesa. Musomesa? Mdunde, abasomesa abasinga. Yabati asomesa na kuzinga. Luwachi. Abasinga. Luwachi. Wangeze nga pata niko kola chi? Evi lala. Kwa kunyigirizi. Luwachi uloza, luwachi mundu kama musomesa. Katika musomesa andi wadotu mboli na kwenye nsonga luwachi. Musala. What is the problem? Musala mutono. Mufuna mmeka? Mdunde, disingo, jia kusala. Mutono wa science. Nani wa science? Waleo sume saa kila mbunge wa subjects. Physics? Eee. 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 Physics. Sama physics. Tema kenja. Ochimanyo tino oche. Ucho yongero ochiri. Exactly you look what you say. Tuwa physics chechisoka. Echo kubiyori musomesa. Echo cho. Nebobo nyonyola. Olaba mwayaga lo nyonyole in details. So katu. Mwanga musewe ni agamba about physics. Ni abongero musana. Our sciences. Mufuna usimanyi milioni ba promising ane bino de singa ne chikoko kusindikiriza nawo ogenda okola ki ogenda okuyiya okuyiya ke mirime kati bolaba anti mu covid by the way wali abantu abatandikawo business of way down but they succeeded in their businesses kati abasinga tebaddayo bwe ba testing ako ne balaba anti mukuru fo ndo mu basoba okwaninga mwadda ni mtwala asa kwana atange ngatata bakakunukanye yo from mark we bale nyo kati abasinga awe bako because working from Monday to Friday working for 12 hours chinini omuntu nakomekeza ngafunye mitwala ana it's a lot of time you're investing a muchinto atenga ne weekend oje kuba marking okola bino okola research at the end of the day malanga toina chichocho sobola kweyiza atenga ofuna katono kito ate bayi dawo no kunyoma kwa kuji mu somesa kuto banyaga tuno sanje okole sanje mumanyi na ye okunyomegwa kuji kiba kibi nnyo faza tekiza kufa kibi kibi nnyo nti omusadde avuga omwana nga amuretedde mu motoka gwojjidde ku kagaali oba boda gwoyambadde engatto egudde olubege omwana ayambadde sinika oba ayambadde engatto ya beeyi I get me that thing, okitegeera alaba akasimu ko kavuga ojjayo kapesa yo omwana tabu jazanyisa so at the end of the day omwana atandika okunyoma ozze ne saati ngaalaba wano yakunjubuka Omo tege nti nomuzadde ne batuka nomuzadde nakubogolera omwana alaba that's why abane nakuzino batono nnyo bobuza ne bagamba njagala kubera musomesa Omo tege abana sasa nobegomba nnyo kubera bad black begomba nnyo kubera bad black ajano kubera musomesa because ne wetu watu ko naba mu covid government yali ekosa bad black yes nengo musomesa tawali wa mukoze sana Bwana sasa sasa nanga mwe kumbe mwe meko ne ba kozisa bad black anga kume agamba baba malaya I get me betulaba ku TV betulaba ba full figure betulaba ba banjo betulaba ku TVs ne ba sasa sasa tetubalaba katomwana yegombe kyo chalaba yegombe ichu
At the end of the day, seriously, nange sisobola kuzaala mwana ne ngamba bera musomesa for God's sake nedda. Because ngamba musomesa chi afuna wachi nikale ngali kwa very kumbushua ngali ye mubyalo ngamba akakande kange kafuna tewali na ye mu Uganda ya lero ne bwo ofuna akakando yizo mutasevi ne mafu kitu Okay, imagine. You cannot save. Kati zake so musomesa tajja kubera ko neka saving. Baba tema sente nyingi. Simanyi zigenda mwene se save. Ne baba kadi watabaze funa. Zifuna. Kitegira bachi toduka mu musomesa nganze. Atoko mechezenda makubi. Atoko mechezenda makubi. Benewo. Soko wazura wazana wachana faza. Zasi kutugenda geza kutulabe. Ngabami banona wafuno wengkanya. Ya. Kozo baba kingi de ugenda okujja wano at least kibaluma kibaluma so wetugenda ko kusuja kuba mulizgani tukam lunchi okay okay ora zuna mazima nokuchana afazwa na express bwana kwa tobe matadde bwagenzi batandika obulamu obukulala na nange batandika nokuyiya tubadde mutasaka Derek program wote wegenza I say that bye bye.